Tukwaniriza olwaleero ku Senate Television HD abatulaba mwebale nnyo abatugoberera tusiima tweyanziza. Tufollowing ku YouTube channel yaffe Senate Television HD tubaawo tuliwo ku lulwo beerawo ku waffe. Tufollowing ku Facebook page Senate Television HD ku Facebook ogenda tusangayo. During this week nali ndi awo nefuna one of my colleague nangamba munaye doctor nina obuzibu bwe nina. I've been in a many relationship but relationships nyingi naye obuzibu bwayina tawangaza relationship tamanyi lwaki yangambye agezaako sohali okwagala n'okubeerawo naye tamanyi biki byayinza kukola kubeezaawo relationship oba kusavinga relationship. Olunaku lwaleero nzize togere ku kintu kimu, how you can save your relationship. Beera nange following ngenda kubyogerako, ngenda kwogera ebintu bingi. Ekisooka kya byonna, if you want to save your relationship, first of all, know the reasons why you together. Lwaki muli mwenna? Ebiseera ebisinga bantu bangi tugwa mu mukwano, tugwa mu laavu ne tutandika okwagala. Nenga tosoose kutuula n'olowooza biki by'owulira by'oyagala ku muntu oyo. Lwaki muli mwenna? Set the goals, setting ebintu by'omugenda otambulirako. Njagadde omuntu ono lwansonga bweti, njagadde omuntu ono lwansonga njagala abeere mama w'abaana bange, njagala abeere taata w'abaana bange, njagadde omuntu ono njagala twekulaakulanye, njagala tubeeko we tulaga. Buli bw'osetting ebintu ebyo kigenda kukuyamba. Ogenda biyimirirako, buli bw'onaabijjukira ojja bba teweerabira goals zammwe, mujja bba mukwatagana era nga mumanya mubatya bwe mweyongeddeyo. Ekyokubiri, communication. Ekyo kintu kikulu. Abantu abasinga tuli mu mukwano naye oyinza omumala wiiki nnamba tomuwuliza, n'oweza omwezi tomuwuliza. Kati nno wali bano nti nno ajja weekend otuula n'okulatta n'olatta. Olatta biki? Okimanyi ku weekend alina okujja naye amisinga essimu yo waliwo abagenda omukubira. Bantu bangi bali mu kolo ye n'aba rejectinga naye gwe ye agirinda. Naye kugamba bona amala ebbanga ng'alinda essimu yo agenda atandika okureducinga ku mukwano gwo, agenda atandika ogukakanya. Banaye tudeye abaagala baffe va mukubira mikwano gyo n'ogikubira ebisaawa zo nga 10 munyumya kino munyumya kiri. At least get some 20 minutes mukubireko, yogera naye, munyumizeeko olunaku lwo bwe lubadde, mulage nti omwesiga, mulage nti waatali, olunaku lwo terubaawo. Ekyokusatu, abantu muyige special dates. Abantu muyige obatwalako out. Banaye omukwano omugononye mostly abasajja, kuba omukazi ebiseera ebisinga talina twala musajja out. Ebiseera ebisinga n'omukazi asobola bw'aba azirina ssente, naye ebiseera ebisinga musajja ate tekyetaagisa ssente nyingi. Kwata omwagalwa wo mukyuse ku kifo, mutwaleko gye wakulira, mugende mutuuleko eyo, omulengeze omunyumizeemu. Naye we twalinga eno twakola mubiina mu kyalo muyinayo n'otambula olina obwala olwo gye wakulira, mutuuzeeko funa akatundu akaali kakusanyusa, mutuuzeeko awo munyumye. Tekitegeeza nti omuntu mutwale mu hoteeri omulye mukole kinedda. Muntu kumutambuzaako, mutambuleeko mwenna, ajja kwongera okufiiringa comfortable, yeewulire nti waali mu mukwano gwo. So mugezeeko okutwalako baagala abamu, omuggyeko mu environment emu, omuteekako waka, tatambula, olinga eyamuteekaawo. Kale nno wali bano abatakola bakazi bato, tafulumako wabweru, mutwaliko wabweru. Banaye tubeeremu, twagala abaagala baffe, tubatambuzeeko, tubasanyuse, mulabe nga yasembayo. Ekyokuna, forgive each other. Banaye muli bantu, no one is perfect, teri malayika. Mukazi gwe oba musajja gwe, manya ekintu kimu, gwe wayagala si malayika. Tagenda kutegeera kikunyiza, tagenda tegeera kiki kikujjako, ate tagenda lekerawo okusobya. Wabula manya ekintu kimu, sonyiwa, mwesonyiwe, mwetegeere. Ate manya nti kino kimunyiiza, okikendeeze. Kino kikola bwe kiti, mulimu embeera ennyangu ennyo mu mukwano. Omuntu mutegeere.
musonyiwe buli kimu kyakoze tetuganye tewali atasobya leero ogenda mukwatira mu nsobi oyombe nnyo olwane nnyo okyankalanye buli kimu omulage nti onyize naye gwe tejjukira olunaku nti naawe nkya ogenda sobya yanakola ati ekirala okubeera omwesigwa n'omulongoofu gyaki clean and trustworthy mwesige mulage nti ebiseera byange ebyomumaaso byonna mbikutaddemu nkwesize n'omutima gwange abantu singa omukazi bw'akwata ku simu yo kikale esimu yo tekyandibadde kirungi naye ebiseera ebisinga twesigeŋŋana ennyo omuntu buli olaga nti tomwesiga n'akubuuza munaye ngamba ku byewammwe n'osirika munaye kakati olunaku olubadde lutya lubadde bwe lutyo n'otamudda mulage nti munaye olunaku lwange lutambudde bwe lutya bwe lutya mwesige mulage nti omwesiga ekirala boundaries between you and your friends ebiseera ebisinga tuddira omukwano ne tugugatta n'emikwano gyaffe omuwala ofunye omulenzi osomba mikwano gyo gyonna oleeta ewaka watyemu abo omwana ajja anamusigula ate abawala ennaku zino tebeesigika mujja n'abeerawo dakiika ntono nnyo namusimu yo mwajja enamba y'essimu n'amukubira mbibagamba mubimanyi mwajja enamba y'essimu n'amukubira njagala kukola ntya simanyi twalaako awuto simanyi tugendeko kulanki yabimusaba ate mwana tuyamwagulira nosinga ekintu ekirala boundaries zibeewo bavubuka mmwe nodda mu mikwano gyo n'onyumya ku mukazi wo n'onyumya ku girlfriend wo yakoze bw'ati boundaries zibeewo muddire eddembe ly'omukazi mukazi wabeere nga wanjawulo n'omwogerako tewandimwogeddeko mwogereko ewasaanidde mwogereko n'omuntu gw'omanyi nti amwogera yabaagaliza si buli omuntu ayagaliza relationship yammwe boundaries zibeewo between love and friendship kyo kyetagwa nezibaawo kuba ekyo ekyasinze obaawula mmwe kyemutamanyi ekyasinze n'oba kyankalanya friends abala mukimanyi onavaano simanyi n'akubira boyfriend okimanyi nti gundi ali eno simanyi biki mu bikendeezi mukwano gwo tomulaga muntu gw'oyagala amwagala n'okusinga gwe bw'omwagala ogenda kumunyumiza keya gyakuwa ye gyali asiiba ku miggo tebamuwayadde kaswiti takafuna naye gwe omunyumiza nga bwe bakutwala awuto bwe bakugulira pizza bwe bakugulira biki bakugulira enkoko ye talina kyafuna omukwano tugwawule n'emikwano gyo zibeerewo boundary zisirika tewali abikubuuziza tebigenda kugasa tebigenda bagasa omukwano tugwawule ne kye bayita friendship ekirala be honest beera open gyali akubuuziza munaye kakati nkoze ntya kino na kino kintabudde kati munaye gye mbadde kino kikoze akubuuze munaye kiki kyosuubira gye bujja wabula ebyange tojja bisobola lwaki tabisobola nga ye mwagalwawo gwe walonda mulimu obuntu obutonotono bwe mukola mu bulamu bwammwe olina akubuuza ansa bwe noddamu ebintu by'oyagala gwe nga bwobulya bw'oyagala obiddamu kikyamu kibi omuntu ng'omwagala mukwano mweyanjululire gwe ng'owulira mu mutima omwagadde gwe tofaayo abakazi ebiseera ebisinga n'abasajja omukazi bw'omugamba ekigambo kati ebiseera ebisinga omukazi omutudde out n'omugamba naye famire yange eri bweti ne bweti mikwano gyange giri bwe giti ne bwe giti otandise omwanjula otandise omubuulira ebimukwatako agenda kwesiga be honest with your love ekyo kyo kigenda bba kyongera omukwano gwammwe kyengendo sembyayo kino kyo kikulu okuyambagana ng'oli ali staaka mu mukwano ofunye ekizibu buli omu yeeyambe tweyambe nkukubidde nfunye ekizibu munaye nfunye kino na kino abasajja ennaku zimwe omukyasinze oloopa ebizibu omukazi n'akuyamba ye bw'akuba essimu n'ogijjako n'abakazi babikola gwe tulowooza nti ogenda lya buli sente za musajja akubire munaye ndi staaka neetaaga emitwalo 5 nga tosobola kumwa ozisirikire zino sente zange za kikazi sisobola zimu so twebereremu tuyiga okuyamba abagalwa baffe tubeesige ebintu byonna byenjogeddeko wamanga bikole ojja laba ng'omukwano gw'ogudda ojja laba nga bakwesiga tweyanziza tugoberera olwalirawo ngendo koma next time omanye nkomawo n'ekintu ekirala ekipya following ku Facebook Send Television nange Dr. Owalaf
tufollowing ku YouTube channel yaffe Senate Television HD ogenda tusangayo. Ekirala aba abayina question n'ekintu kyonna ekikusumbuye ku mutima ekikuluma, please go on our Facebook page, teekayo question yo, tugenda gisangayo, tugenda kudamu. Amanya n'eddoboozi bampita Jemo Jami Woods. Follow me on Facebook, just put Jemo Jami Woods. Comments, teeka ku page yaffe, tujja batusobola okuyamba. Witch up. Thank you so much for following us.